Yes, audio eno gyengenda okuzanyira audio ya mugenzi Baby Deo. Ebigambo ebigirimu bebigambo byeyasembyeyo okwogera n'omu ku mukwano gwe amanyikiddwa nga JB. Nkusaba obiwulirize. Era ebigambo bino biragira ddala nti omukulu yali akimanyi nti agenda kufa. Nkusaba olaba akatambi kano n'oluvannyuma tweyongere maaso. JB mpulira njagala kufa. JB ono Baby Deo ampuli kuwulira tekigani bambi njagala kufa ndi mu vibe ez'okufa naye ng'ebyaddala njagala kufa ate nfe nga nfudde ne bakyali bange mikwano gyange abantegeera ye JB. That's why mpulira njagala kufa na nina kusembayo nga njogedde naawe era ndisembayo nga njogedde naawe mu kufa kwange. Nange mpulira njagala kufa JB. Nze kati genze neesabira okufa mpulira I need to rest in peace. Mpumule emirembe for sure. Kati bino ebintu oyinza obitwala ng'omuntu n'essaawa ze tulimu zino ssaawa 8 zigenda mu mwenda mpulira njagala kufa. Naye mu kufa kwange JB njagala kufa nga njugira n'abantu abanjagala n'abantegeera. Nange be nnina yeggwe naye mpulira I need to rest in peace. Ate nvuddeyo emabega maama w'abaana ye mugambi n'ebyapa n'ettaka lyange waliwo n'ekyapa ky'ettaka lino nalisasudde lyawedde liri mpigi. So nabe mugambi nkaabye olunaku lwaleero naye amazzi gagampedde mu kiwanga nakati ne mu kugaaba naye mpulira njagala kufa maani. I need to let in peace. Munange mpumule emirembe. Si lwakuba nti embeera entabukidde I have cash money. Even I have cash money. Era bw'oba osobola avuga enkyapiki yo ojje wano nga sinnafa olabe cash money gwe ninamu ogimulimu eki cash money. Ogenda musanga nga waddala naye I need to rest in peace. Kale mpumule emirembe nga nange nzikakkanye. Kyova olaba kati njogera ne bakyali bange kati nsiibula I need to rest in peace. Mpulira njagala kufa. Nkubidde kabaata mukubidde emabega namukubidde essaawa zabadde ssaawa nga 2. In fact namukubidde kabaata kati awo tunyumya ndi mu maziga nene kabaata namukubidde nkugambe olunaku lwaleero mpulira I need to rest in peace. Kati kabaata namukubidde essaawa zabadde nga 4. Kabaata nebimugamba naye ye teyategedde ngenda kufa ntya. Naye mu bantu benjagala bambi ne kabaata mwagala kyekyamunkubizizza essimu nasoosere mukubira ku ssimu yasoose bambi. Kakati kabaata ne munonya ne ku ssimu ey'okubiri n'ebyabaddewo ebyate emabega ku ssaawa 4. Emabega ku ssaawa 4 ate nga tetunaddeyo mabega nasiimudde ennyumba yange. Twayogedde ndi mu kusiimula nnyumba ng'essimu twogerere ku kutu n'amaziga gampitamu naye I need to rest in peace. Nga nsibula bakyali bange benjagala mulamu. Twayogedde byonna ne kugamba no ze nkuba nakyeyo ate nga nkikuba mu maka gange.
Even I have money and the rich man. Money, I have cash money, ninabyo na. Kale Katonda byantondera okuba nabyo ku nsi munange yabimpa. No. I need to rest in peace. Ngaze. Kati obwo obudde bwe twabaddemu emisana twayogedde n'enkwerekereza nga naawe okooye nange nkooye. Gwomanyi essaawa ze nayogedde naawe ejjebbi emisana. Ojja kujjukira nga kigambo kimu ku kimu. Naye I need to rest in peace. Nga siina nsonga nti kino kye kinneme. Naye ate era ensonga njirina. Kati eno ensonga ate yegenda yejagaza nze nve mu nsi muno. Kyova olaba y'ensonga ate gwe nino gigamba yeggwe jjebbi. Naye ngambye leero mukazi wange njogedde naye essaawa zibadde 3. Oyo ssaawa 3 hours. Akaabye akoze byonna naye I need to rest. Kale mpumule kubanga byonna mbikoze. Bwe tuba tunoonya ssente nzirina. Tuziwa n'ono mwana ne batubba naye byonna mbirina. Even I have era singa osobola n'okuvuga piki yo nga bwe wandeeta wano. I have kati essimu yo bwe ndeddamu okuvaako nga nywa firidani. Naye nga si yo yevaako. Eriyo bwe vaako nze simanyi lwaki essimu ebuukabuukako. Kati eno essimu yo bw'eba ewakanya okwetta kwange nze naguze ne firidani. Waguze ki? Obutwa buyita firidani. Sibuuliranga nako. Bwe ngenda okunywa. Mwana bisoko biveeko kati tu. Kati waliwo. Nengo kimanyi oli mukundo kyalinga mwana. Ate bw'ojja biwulira kyobola nkugamba rikoodi ziiki bino bigambo. Olaiddewo mwana oli kunto kyalinga mbongo bwange. Anti labayo kyendi kugamba Kati oyagala gamba nti omusajja yampa akadde n'angamba nti yafunye ne firidani. Kibi mwana. Naye sabirikodinga kati era tolibimanya kati oliwulira yasse omulala nga yesse anywedde firidani. Firidani bamunywa bunywi. Kati nange nakafinya akakipa ka firidani. Ulira gy'oli. Wejede. Twakomye olina gula bbiya kati ulya bye waguze. Ebyaki? Ebya firidani. Anti bw'onywa kati kansooke nkubulira. Singa waki waguzeemu viini. Ogambye ete? Kati viini ye wamunywako. Ate? Oli viini gwe bagaba mu kyaki ku kagaati. Kati abakola viini nebya viini ne mukowa nga tatamiiza naye ng'ate mwenge. Kuba mwenge okuba kati oyo firidani wo wamuguze lwakwata omunywangako. Kati viini wayini. Kati njaga kati nkulondereyo ebirala by'otanyanga. Kati viini wayini. Kati bali abasajja bakola viini be basinga okutamiira. Naye bateekawo okumanya viini atamiiza ali 40% ye viini. Era bamukoza mu kagaati tebaagala kutamiiza nnyo gwe ndiga. Kati eyo viini gwe ngambye buli kimu nkimanyi muganda wange. Nze kyobuuza kimanyi. Kati viini akuba nnyo. Viini omumanyi. Kibayita viini nkugambye. Namba n'omukwata n'onywa munywe nga tomukozezza. Kati abaseredoli babayita abaseredooti.
abaseredoti beeyagaliza ebyamasanyu. Esimu ero gy'okozesezza Abantu baliwo mugezaako kukubira ne wallahi mwana jebize ngenda kwetta nze tugenda kufa musujja naye ngenda kwetta maani abantu balina oshuwa kakati ntegedde kubanga ekigenda okunettisa yavu kashimani naye ne beepa ssente zange tebankolera nze byenjagala. Anti dewo si be basembayo omuntu gokera enkya n'owa zo n'atabikola si abasembayo ate si alina okusalirawo like si alina okuleeta okusalawo kw'obulamu ng'okitegeera anze obulamu bwange kati tebukyalina mugaso ku nze kati nze kati akali gwe buyinza oba tebulina mugaso ku gwe ate ffe kati mbaagazaaki kati kiba kibuuzo mbaagazaaki Leo. Kati watiifu kibuuzo nti mbaagazaaki tebampadde budde tebawuliriza bye mbagambye anti tebasiimye tebakoze kibayita to appreciate anti dewo programu gye tubadde tubala twakagitandika ositegeera kati gwe jebbi tolina musango kyokoze kyova olaba nkugamba ebigambo bintu nina okubirikodinga birikoodinga kati nze nentuka nenkugamba nti ngamba kyenkoze okunyumya wali eri nga ndi mu kofini nga gwe mu buteesi record this one ebyogera biruma naawe records obuugaane nga naawe tonjagadde golowooza nnimba ate kati olowooza ki lwaki mba ndowooza ebyo naye kyenkugamba kitegeeza I'm not to pretend obulamu bw'okupretendinga bubi kirungi kupretendinga mu bulamu obwo ng'ogamba nti oli kino ng'ate tokiri nti oli w'amaanyi ng'ate oli munafu jebbi for example kanjiteeke ku ggwe ate malengezeeko so you need to record this one jebbi oli musajja w'amaanyi naye omanyi ekitegeeza okubanga omuntu akuyisaamu amaaso azayujjebbi nga nze bwe nkumanya n'amaanyi go eyakola kawanga yogera bazanga abantu ne bazaagala naye baali bampadde baali bankoledde kimu bulamu bwabwe kati ate ngenda kufuuka omuliro mu geyeena kati ngenda bakumira ekyoto mu geyeena akubwekya kakati nze bagendere mbalindirire nga buli ajja asanga nze nakumye ennaali nga mbokya sirina gwensonyiwa n'omu nze mmanyi kwetandikirako nze mmanyi buli ajja nga ndaba nti gwe wabikola otya bye nakola ku nzimbe kati ŋŋenda kubookya kati ke ŋŋende yennonseka naye ŋŋenda ebya ddala ŋŋenda kwokya bantu abo bwe bawaliyo geyeena nga nze ngisanzeeyo anti bajja kusanga nga nze nasenyadde enku nga mpitirivu gwayokya nga buli ajja ngamba gwe wakikola otya eyakikola obulungi nga ngamba yansanzeeyo nga mugamba gwe dda wali tolina buzibu kati ngenda kuba kuba ennaali ate mugenda kati wenjagala okgenda ebyaddala nno
bo balowooza nsaaga naye kisaaga. Mwana gwe musajja gwe. Olina ebibuuzi byange wulira by'oyogera. Oyogedde kyali. Ate nkubye layini endala ate otandika okwogera ebigambo. Mwana lwaki oyogera ng'atalina maanyi? Mwana. Kiki? Oli otudde ku nnyimba zange wulira by'oyogera. Kati mbudaabuda nno waliwo kye bayita okubudaabuda omuntu naye nze ŋŋenda kwetta. Gye bibaddako oba mugambye ebiki yamanyi naye nze ŋŋenda nno. Nno ŋŋenda. Kyova olaba nkunoonya n'ekirozi zino ssaawa tulina mu 10 oba 9. Kitegeeza gwe wantegeera nange ne nkutegeera. Abalala bafuluuta. Mbitegeera. Naye gumanyi okuba ng'olina ekyaliwo mukubaganya birowoozo. Ate byakwetta. Nawulira ebyo ebirowoozo. Ebirowoozo byaki? Ogambye ebirowoozo bigamba bitya? Katulira ebyo ebirowoozo mwana. Ebirowoozo byaki? Gye bize ndi mu kusibula ojjako essimu naye gwe manya nkusibula my friend. Nze nno ŋŋenda kufa. Gwe tobitwala mu lwali. Simanyi nange lwaki evaako mwana. Naye mbadde gamba. Ebigambo byange by'otayinza kuddamu na kuwulira. Mbadde gamba. My friend. Mbadde gamba. Wulirako. Waliwo kye bayita last moment. Waliwo ekinyuma okwogerako nga nange. Nze nayogerako. Kati last moment yange ne bw'otagigamba muntu. N'ezo nkoledde Jebbi the best one. Era siyina kyenkubanja. Munange Jebbi siyina kyenkubanja. Singa abantu bonna baalinga gwe. Lwaki abantu bonna mu nsi muno be nabeeramu nabo tebaafuna ndowooza gy'oyina na mukwano gw'olina Jebbi? Jebbi nze sirya bisi. Sikukwana sikusabangako nti mukazi oyo mumpe lwaki abantu tebalina kwagalanga kw'oyina? Lwaki? Lwaki Jebbi? Si gwe mugagga si gwe wakabi naye lwaki abantu tebalina mukwano? Lwaki abantu tebamanya ti ebintu bino byamakulu? Ti omuntu akola ekintu ekyamakulu oba kirungi oba kibi, akoze ekibi bamusibe, ate akoze ekirungi bamwagale, bamusiime nti oyo akoze the best one. Kati nze bwendabye ng'abantu bendi nabo sisaanidde kubeera nabo. Mutandiikiriza okubasiibula. N'akayimba kaffe era twagala tukakole. Nze mbeerekereze. Deo. Tubadde ne puroguramu oŋŋambye olina ennaku ku mutima tukole akayimba ka maama. Maama kamusange gy'ali. Deo. Mwana byoli mu kuŋŋamba binnuma simanyi oba okiwulira. Nange binnuma si gweka. Golowooza nze ataalyagadde tukole ebintu bino byonna tubimale. Binnuma mwana lwakuba nti Jebbi omanyi ekisinga nange okunnuma ku gwe. Kati kankubulira ekisinga okunnuma. Gwe toli afuta mane to me. Ekyo Deo kati kyenjagala okumanya. Toli afuta mani.
omanyi okubeera ne mukwano gwo nga gyebbi nga tali afuta mani wabula nga sente zennyini zikola ebyo byennyini. Gwe manyi kyekitegeeza? nkitegeera ddeewo kati ekyo kyenjagala nakolera ekintu ekisinga okuba ekyakabi. Kati lwaki mu nsi yonna mwe tuli nze ninamu gyebbi yekka?